agamba nti abeera mu Canada. Ono y'omu ku batandise okukozesa yo Dr. Opio Oloya, huyo abeera mu ggwanga lya Canada. Ono nno mbega wa Museveni e Canada, ate era nga ali mu kibiina kya FBC. Avudde n'agamba nti omugenzi Jacob Oulanya yafudde natural death. That is a lie. These are the agents Museveni uses to change people's minds. This is an agent of Museveni living in Canada. He possesses himself that he's a doctor, but he doesn't know anything concerned about the Oulanya's death. Because his father came out clearly and said that my son was poisoned. Oyo mumaze, era mwegendereze nnyo. Omulala Nobert Mao agenda kujja ebiro Lufaransa. Ate Nobert Mao oyina meeting ku saawa 3 mu State House Entebbe right now. I know. Olimu kubo ogenda oba watudde dda waiting room mu State House Entebbe. Bagenda kuwa satura eyokusoma. Bwe nawe osagala kuwaako, kati njala genda ku information entuufu eyandeese. Oyo mumazi omwegendereze nnyo Dr. Opio Oloya atandise okujja n'agamba oli yafudde natural death. Kati wano wavudde okulya n'okukomba essowaani. Chief Justice Owinyi Dollo, Anita Among, Nobert Mao. Mukimanyi nti ebintu byemukola okulya mu nsi yamwe bikyamu. Mukimanyi nti bikyamu. You betrayed your brother, Jacob Oulanya. Nina information gye nnoonyerezaako nti Speaker ono yasooka kubeera ke Dubai for almost 2 months. Ng'alina we yeekwese bamujjanjaba privately. Nkyaginoonya. Naye ekyo nga kiwedde, njagala sooka bagamba kino. Ntereera kulungi nnyo. Yoseri Kibabula Tomusale Mutano wa Karekezi Muzeezi n'ensi ya leeta. Okuva Jacob Oulanya Kadolo yamuyita, omwami ono yateekateeka okukola ebyawongo ku mulabo gwa Jacob Oulanya n'okuloga bannayuganda n'abaava mu Northern Uganda okuba nti ababuza amagezi obutategeera nfa ya mugenzi. Kyekisooka. Ekyokubiri, omulambo gw'omugenzi Jacob Oulanya guyina okutuuka mu Uganda by tomorrow. Nkiddam by tomorrow, by all means the body is supposed to be in Uganda by tomorrow, but unfortunately there is a decoy. Bwe ngaba decoy kubuzaabuza, omulambo gwa Jacob Oulanya guyina okutuuka enkya by tomorrow. Naye kyebagenda okukola kiri bwe kiti, Museveni abasawo abataano be yaleeta, ababiri okuva e Congo, ababiri okuva Tanzania, n'omu okuva e Benin ne mama Fina baamugambye bati, baamugambye nti bw'otaleeta mulambo gwa Jacob Oulanya tugukolako emikolo, buli kimu ky'okoze mu nsi muno kigenda kufa. Naye nga tulina okumekinga sure nga tukola ebintu bino wammanga. One, Museveni already has enough farm. Embuzi eza buli kikazi baamusabye buli bala yali yeesedalira ku farm ye. Bamugambye twataga enjala za Jacob Oulanya n'enviri za Jacob Oulanya n'akanyama okuva ku mubiri gwa Jacob Oulanya. Erolede kibalinze. Kati omulambo by tomorrow guyina okuyingira. Naye bwe guyingira, teri muntu yenna agenda kumanyisibwa. Bagenda kukwata omulambo guno bagutwale kisozi ku farm. Exactly what they did to let Cyprian Kizito Luanga is the same thing they are going to do on let Jacob Oulanya. Omulambo gugenda kusula ku farm ya Museveni kisozi nga basamira bagukola buli kiri kyatagisa. Bwe bamala, bagutike the same night in the very early in the morning ku lwomukaaga, balowooza sente gutuuse e Kampala ku kisaawe, Entebbe ku kisaawe, bakole buli kimu ekyokubalaga nti omulo gwadde gwazze ku ssaawa ezo so nga gwayingidde dda, batandise ebyokola ki? Okusamira. Nabagambye dda famire ya Jacob Oulanya, mumekinga sure nti mulina omuntu atambulira ku mulambo gwammwe. Bwe mba mwagala bati mwagala, omulambo Museveni agenda guwambe by all means. To prove you wrong, mwe kenyini temugenda guziekako. SFC genda guwamba, egutwale, eguzike, nendala bajiwambe for long period of time nga tebakkiriza mutu yona genda yo. To prove you this, Museveni ajze asa abantu benyini byeyakolanga nabo, n'amala natta emirambo egimu n'atagiteekamu n'entala n'azikuuma ng'abantu bano abasaatimenti bafamiry bagenda kunoonyereza. Muno mwe muli omugenzi eyali ava mu bitundu by'amaserengeta ga Uganda eyali w'amagye amannya gagenze. Mwe muli Jeno Kasirye Ggwanga nakati entala ebakyagikuuma. Mwe muli abantu bangi alonda Nyakayirima bonna omulimu baagiwamba gwange. Nkibagamba ne Jacob Oulanya omulimu bagenda guwamba, temugenda gulabako era bagenda kuguteekayo baagala baguwambe bagukole baagala.